chechibine chiriwo okulondola ebibiina by'Obwegassi byonna mu ggwanga. Wabula nga kino kitwala ebibiina ebirimu abantu abeegattira awamu nga bakola omulimu gwe gumu. Gamba ng'abalimi ba kasooli n'emirimu emirala. Olunaku olwaleero abakulira ekibiina kino ki Uganda Cooperative Alliance nga bali wamu n'akakiiko akagatta enzikiriza mu ggwanga aka Interreligious Council of Uganda batongozze enteekateeka y'okutalaga eggwanga okubunyisa enjiri y'obukulu obw'ebibiina by'Obwegassi. Twogera ku agroprocessing, twogera mu tutyo omuwendo bye tukola nga ba cooperator. Twalino tuli ku mwanyi, tulima kasooli, tulunda bye twongera mu tutya value. Twogera kugera ku agroprocessing. Naye era nga mu byonna okuva ku lwokuna olwokutaano symposium Masaka Mapoli Hotel olwomukaaga lwe tugenda okubeera ku Misanvu Demonstration School Grounds era kibinge kofi be bahosti baffe wab'omwaka guno era tubakubira omulanga Abannayuganda mwena cooperators mwena gye muli nti tufunye platform okwolesa ki kye tulina kyesobola okola nga cooperatives. Omukolo guno gutandise na kusaba era okusaba kuno kukulembeddwamu Bannaddiini okuva mu Interreligious Council of Uganda, ssentebe w'akakiiko akataba enzikiriza aka Interreligious Council of Uganda, Musinya Charles Kasibante asibye abaddukanya ebibiina by'Obwegassi okusigala nga beerufu mu mpereza y'emirimu gyabwe naddala bwe kituuka mu by'ensimbi. Ekitta ebibiina by'Obwegassi oba cooperatives kwe kuba nti abantu tebabeera beerufu, tebabeera benkanya, babeera balyake. Niwaloza nti sente z'aba membe zikunganyizibwa bo basobola zikwata muno zikozesa nga bwe beetaaga. Ekyo ne kitta Obwegassi. Abantu ne bagwamu amaanyi ne balekeraawo n'okutereka ne sente zaabwe. Musinya Charles Kasibante agamba nti okwegattira awamu kikulu nnyo eri omuntu sekinnoomu n'eggwanga. Wabula obulyake obufumbekedde mu bitongole eby'enjawulo bulemesezza bangi okwettanira ebibiina by'Obwegassi ekizingamizza enkulaakulana. Bwe tuba nga tunaakula mu ggwanga lyaffe, abantu baleme kwerowoozaako bokka. Keekereziya asaba abantu okuba nti bafa ku ebyo ebitugatta ffenna. The principle of the common good. Katusanga obuzibu mu management obwo leaders abalala abakulembeze mu bibiina bino tebayambye nnyo abantu baffe era ne tulaba nti ekirala tulina challenge ya finances, maybe access to resources to finances okulaba nga bakola investment banga ba investinga mu bintu eby'enjawulo. Tulina challenge ey'ensimbi. Abaddukanya ebibiina by'Obwegassi bagamba nti kaweefube w'okutumbula ebibiina by'Obwegassi mu ggwanga basazeewo kusooka kuddukira eri bakabona ba Katonda n'oluvannyuma boolekera ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'omukolo omukulu gwa kutegekebwa bukomansimbi. Titus Jemba, BBS Terefayina, Gambuuze.